wano ngaya de naba sabi tebana belanga bakikinga ompiro baba kona ompira ekisawe kyo kya kubye kodda bugule nokujula oyinzo kamanti kya judeda testimony kuchetu gamba bulijo this is the only league that really matters so nakolwa lero tuzze tulabe ani ku team ya Vipers ekulembedde ekibinja atende KCCFC elimu for echo kubiri nga yenga beba defending champions onakolwa lero nga bakenda okusisinkana omulundi gwawe ogwokubiri mu season ani agenda okenda maso nate n'olunaku abawagizi bali mu full voice era nga bwe batyo bonna aba side ne site oyinza okugamba nti mudu za njawulo mundere KCCFC batulaze nti nno bali mu mudu za butawana nnyo aba Vipers wano bakimanyi bulungi nnyo nti osanga guno omupiira guyinza okusalawo oba nti wakana ekikopo oluvannyuma season eno ng'ewedde oba tebadda nakyo ladies bamanyi bulungi nnyo nti guno omupiira guyina kinene nnyo kyekigenda okusalawo okulabako ani anaatwala ekikopo ekya Star Times Uganda Premier League season 2019 season 2020 so team zombie zimaze okubeera nga zilining up era nga yakola bulungi nnyo naye nga bw'oba otunuulidde Mike Mutebi engeri gy'asetinze mu ttiimu ye musuubira nti nebiseera ebisinga agenda kubeera nga dropping asambe bana because tusuubira nga olina Milton Kalisa mu right okubeera nga okkiza Mustafa Kizza ajamale ye so omupiira ensi yonna gwe badde erindiridde kati wakyali kulinda kulala kubanga referee Ali Sabira amaze okubeera nga atandika era nga bato ttiimu ya Vipers eri ewaka yekutandise wono Milton Kalisa nabeera nga badde atadde oluluba olusookedde ddala kero bakunye naye Ali Sabira agamba advantage bad bayi atomedde atya mpira bagutobedde kugenza bugenzi bwyana Fahad Bayo bamisinga nnyo mpira ogwasembayo nga basamba ttiimu ya BFC teyaguliimu olwa suspension abateebi bakwewuunyisa Luce mu Uganda bamukubasinga okuba ne suspensions naye ndowooza Luce kiva mu kuyomba but Fahad Bayo omulala ava kuli kati nno erimufe ekisooka yeyina omupiira watetwako musabi Fahad Bayo bakubano pasaamusabi Milton Kalisa mutozi namba 29 naye tasobola okubeera nga bamukuna lwatyo Charles Lukwago nabeera nga gokipa wa ttiimu eno ya KCCFC ompiira agujja unakiika ziri 11 Vipers 0 KCCFC tonyi maaso gakola wa ttiimu ya KCCFC tasobodde okubeera nga agumaliriza kakati gugenze maaso eri gukaliddwako ani Milton Kalisa yakajjako omwo atadde wa Fahad Bayo Bayo kipa avuddeyo Charles Lukwago nagukona muko nekena mukona erisokedde ddala eryomuzannyo gwonna ebyetaaze dakiika 20 osobola okubeera nga balifuna Milton Kalisa wano yaggyeko gift ali n'ateekawo pass wano wa Fahad Bayo Bayo omupiira gumutoloseko katono nnyo ne basobola okubeera nga bwe gutyo bagujyewo negugenda bugenzi mukona erisokedde ddala eryomuzannyo nga Siraji Center naye yakoma kusamba plan bonna bakomyo ndowooza backline ya ttiimu ya Vipers era bikanga nzibu nnyo yes ayinza okwawa ddyo naye ndowooza omuvubuka oyo tumulabyeko ng'asamba ne midfield kakati ne chance ya ttiimu ya KCCFC erita sekisambo mu ttiimu gye yakubira season z'essatu katabeere bulabe nga bwati onakolala agikosa naye chance eno gyafunye agikubye omupiira nekenda bugenzi bwe dakiika 23 0 Vipers KCCFC 0 Rosa omvubuka Elisa Tesambu era abalaba Rivers fixture wali mu Star Times Stadium e Lugogo ye yakola donke waka yenna wali ku side ya ddyo omupiira ogwo ogwamalirizibwa mu Zamiru Mutyaba balina okubeera nga bamwegendereza alabika ng'agenda aterera okubeera ng'asamba nga center forward si omu ku bazannyi abaagala ennyo era ni fact abasinga bamunyumirwa ng'ayita eno side z'emabbali naye alamutereza nti esaza obubonero paka kubi that is just one win awe okubeera ng'ekuyisa ndowooza nti guyina okuba nga kusalawo kyamaanyi nnyo n'abatendesi baki naye okweggyako pressure n'okugijja kubasaano kyebakole ekyo babadde bakuby omupiira wano naye Fabian Mutombora gokipa wa ttiimu ya Vipers nabeera nga bati omupiira agujyewo jjukira nti amyukibwa Derico Chan naye nga Bashir Ssekaggya ye gokipa omulala ow'okusatu gwe balina okusinziira ku geentegeddeko Bashir Ssekaggya leero ajja kuza amazaalibwa ge ag'emyaka 22 eyamangu awo Geoffrey Waswa agenze for goal gokipa kutenyo Charles Lukwago abagizi ne bagamba baana ekyayakitukudde
ekisa kya chitukute Charles Lukwago nekugenda mu kona eriomulundi ogwokuna eri a team ya Vipers bashilo asika wadde atuusewo ne Charles Lukwago abadde agenda facinga goalkeeper so ndowooza nti Ali Sabira to me asinza kubeera nga munenya olwa booking e mulimu ebiso byebijja just for a moment nekijja buzi ng'oba oliawo gwe gubadde omulundi ogusooka tewandibadde booked naye ekiso by'omagnitude gyokoze oba situation gy'okikoleddemu n'ebeera nga esookwesa yeroka toyinzaga nti mbadde sinaba kutemayo omuntu n'okwata omupiira intentionally ne baga nti aa gwe gusoose okwata no andowooza sinza kunenya box okubeera nga akola clearances ndowooza muguno mupiira sofa abeatinze Mike Mutebi eddakiika ezisooka naye n'okubeera nga awangudde nakyo kikulu oba oliawo because okuwangula kuno kwa wangu dokusoka okwa bulu wadde yakulembera na kokozi bajja ne bamukuba satu kopire olowoza nti victory ba victory mu race for a title title race era bikange kyali title center number 2 etambula akondo musambi ono Rafat Sef kabada mpira ne kono wako team ya KCFC Vipers ekomezawo okwatu wako Alan Kaiwa shot 17 Alan Tieri Kaiwa akanzo omuntu afuddeko ani akuba awa team ya Vipers ndabenanga wakonye muko siraje uno akubye na yebo atyo chakubye kizibu chakunyonyola ompira nakubanga bwe kutyo kukenze bugenzi bwero bana nyokera ka ompira nakubanga bwe kutyo kubuze bana onakomyewo alira akomyewo tatu tumizo musangeri ku bypass kubenga rije bamuyisiza waliro nyonyo jukira yali ambalo mjozi namba 14 po mchurezi weyaja buli watambula ndo za chiba mu contract ntumino kumpa jaze 14 bwe batone bakumujjako ero kakana nga bagudiza po mchurezi mvubuko oyo bakuba mpira KCC boki bako ne save zi pili wano bakamya nti edisa cha kisambu abadde ateze kumukisa guno ogwokubiri na yenga goalkeeper bwatyo Charles Lukwago akolede dala bulungi nnyo emikisa emirundi ebiri gyasobodde okubeera nga jjamu yadde ng'ogwokubiri okuba etas ekisambo kubadde offside naye akoze bulungi nnyo omupiira n'asobola okubeera nga agujjawo kati bagutandise abatiimu ya Vipers bakubyeko wano wakati kati mu kisaawe muzambi ne mutyabe yabateeba mu first leg omupiira bagamba free kick ya team ya KCCFC ndowooza gajja kwa mawulire malungi nnyo singa team ya KCCFC era aba Mike Mutyaba ng'azzeemu okubeera ng'asamba ekitundu ekisoose yeekwese abadde mu holiday era olabye nti nabadde akola bisobyo okusingako okubeera ng'agasa ttiimu eno so ndowooza nti Mike Mutyaba yalina okubeera obwongu bwa ttiimu eno talina okubeera MTN tugambye official broadcast pattern asa times Uganda Premier League baagala kola nonsobi aba team ya KCCAFC hashtag sometimes UPL hashtag sanyuka updates wamune hashtag ya MTN UG football MTN chiri munyukuta nene ngera umanyi company nambu emu UG chiri munyukuta nene ne football chiri cho munyukuta antono osolo kwela ngotuna maridadi sana gogo cha yakubye mwenda kubwerere ade ade tekele academy yari wenja uru ya deteka academy seri na muenda timu rwachi yandisambi academy hey! Ngaba kubana mpira munacha kwe nyonyola abantu timu rwachi yandisambi academy ngaba kya mpira oguli serious ngako kwa Vipers yakubye academy ya Erom koza de muenda kubwerere mpira kwe kwa ya Jordan mu Uganda Cup KCCFC ya de esamba bukedia ne wangula bide kubwerere FC Henry Patrick Kadri yali top scorer wa timu KCCFC bandi bageza kulala Mike Mutyaba siraje mpira gopyewo nekujeche bangeni wansi Vipers esawa yona anono shot 12 onono nga ye Rahmat Semfuka yava mu Police FC abadageza kwena nga jako Mustafa Kiza bwekutyo mpira nebagaa nti guise era nga buli omu agamba nti apana omusajja yaguisiza kweno muna fatula wano kusanyuka TV yoho moso bosi kibuke ojifuna kumitwalo ebiri joka mwaka katuwe yunga 0-0 ya skwala so far wakatuwa KCCFC native air Vipers eri ewaka ompilo kwa soka kwa nima kana kore emu kwemu
Sizoni ya biri mukaga, biri musambu. Era nayo bakola amaliri mu sizoni eyo kemna fe atlaba wanokusanyuka TV your home of sport. Era bakola amaliri sizoni ya biri mukaga, biri musambu. Atenga twagamye nti ogwasooka guno KCFC yaguwangudde olunaku olwale tetubalabye abasetiza Emmanuel Okwi ne baddamu ne babeera bulungi sekisambu gwokipa gujemu oh lukwago nabeera nga kutte nnyo eyita sekisambu eyakubira Vipers season zisatu anataddewo embeera wano wawerwa pokisi na loadinga bashiba siku nga mtunde ne backline yona ya team ya Vipers Elisa Sambu ya sambira wano season zisatu can he hurt them he hurt them in the first round esama yona ona kubyo mfira kugenze mugenze mweru hadde effort nunjo kufuwa Saddam Juma encha team ya Sports Car Village chaza team yondu paraka mpira oko kukenda kwera live kusanyuka TV musawe enachivubo atenga team ya nafa bache tumeja samba team ya Mbara City mugabye vida neo nuba na kuli mchisawe G7 sawe chenambole jukirant president 7 ya wavira basi management why don't you give me another man kati ate president 7 how can you talk of unachivubo President Museveni baamu iso kubeira wongo mugenyo mukuru nga kumparaka. Baja kuzapose miaka kumi. Miaka kumi na kuzomweza. Alini nireka okupena mfenga asala uchichechi dako. Sanyoka TV. Sawa zulo yo eba edako big deal. Leida kachapizo. Era. Rifri onona nga kula manyo waliye mulago. Ali sabira. Na venanga batyo. Ompira etachi kechenda bwatyo agambye tukwelega kugwa bweguti e team eya Vipers serie waka bwatyo nebera ngumna pega bwatyo e maliriza e chenda ngeina goals 0 atinga kesi CFC nayo goals 0 kwenda muna fatura ba oidera ngumna pe kwe ompira kuno kuinzo kuwelanga kubademo ko abe kulukunya gona gol kubulirunda na inga wego tiyo edachika chenda ziko mekere zetua ngata wali aso mwendo kuwelanga nyanya katimba kamune embelo yebademo suzo nzipiri eso mwendo kuwelanga ziko mewe mameka nila wetio edimu ya Vipers SC wetio nebeda mnafenga wate fude mtisajino ngaitebye gol atenga KCFC Nayonga wetyo tetebye goal. So, full time score wanako St. Mary's Stadium. Michael Chikozi, wamune munange munati ni kadu. Twagala okupeleka tuhaninga over eri passing ya Seruko. Awamune coach ayeko Charles okwenda mnafenga watyo. Batusako analysis eyebitundu bino bibiri. Nenga full time score Vipers 0. Nekesi CFC, opira kuno, kuwete 0.